muli mutyama namuna abali ku mukutu kwa Black Jew njade kujabaga baka video ka pimpi na ye mpuli damuli ne gaya ne ga tisa tisa so ne kula ka video katana no dachi katano bili mpuli de bagamba nti banna Uganda abali Holland mayi banna Uganda basinga bagenda mu nsi za Europe basaba asylum oba mukimanyi asylum abata kimanyi gwe kusaba obudamu kusaba obudamu noizo kuwe nsonga na ugamba nti munsi yange waliyo obuzibu oba waliyo olutalo that you create like you create a story bukwitinga story yo nga bakuwa idea kuga bakuwa ID munsi yo ya Europe so kubera munsi ya Europe zo naku kuga bakutambula nengo residence card so bana Uganda basinga abade bayitira ku echo niyo wala mu lege mfunye nti bana Uganda nga bo bamanyi abamu tebagaliza bana wali alaba munne nga ali bulungi na gamba nedda ati kila bikati batandisa okwewa abira chamuri agavayo agave Holland ga gamba nti mbu immigration ye Holland ye gamba tigenda kujja ku abantu bonna abayingira mu Holland mu mwaka gwa 2014 up to now bayinza bajja ku national bayinza bajja ku kadi zawe European kadi zawe ne baba deporting okujja Uganda kubanga kyazuliddwa nti abamu bajja waliwo ababaleese bawayo ne sente ninga kiregeza nti mu bobe nyiro ne Uganda byakola ki beberopye so kimanyi bagamba bwe nali mu Holland ngomanyi wayingira okuva mu hawa 2014 nga wasayo actually nga wasayo ngo gama nti wali oli muri wabisiyaga nga storage wateka mu mugundi ofuna kadi wali ogandi wali oli muri wabisiyaga wegendereze tuweraga nnyo bantu like watch out just give more game put it then no kaka so ma to force batu vuba mpulide maulide so che chon sikade ndi Black Jew ka video ka share inge oba mauli ya gatuse ko wa mukwano gwo gwo manyiti ekintu ekyo kimukwata ko mbagala nyo. Enjoy your day.